Abekitongole kya polisi mugwanga bavudde ne bogera nti buli traffic police officer bagenda kumuwa emundu. Bagamba nti buli traffic police officer bagenda kuba bamuwa emundu. Yasobola kwange muyamba okulaba nti akola emirimu gye. Nga bwekimanyi nti ba traffic police officers abasinga tebabeera na mundu. Ba traffic police officers abasinga babadde tebabeera na mundu. Wabula bagamba nti bagenda kuba bamuwa emundu kimusobozo okulaba nti emirimu gye agitambuza bulungi ddala. The buzz yuji kwetuli tukugamba nti subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Isawa zino echidiyo, olunakulwa yesterday nakoze story nga kugamba nti abasajja ba UPDF bakubye traffic police officer amasasi side za waliri entinda. Walio incident yabaddewo traffic police officer yakubiddwa amasasi era abasajja ba UPDF bamukubye amasasi olunakulwa yesterday oluvannyuma lw'okufuna obutakanya ng'emotoka yaabwe ekoze akabenje. Era okusinziira ku mwogezi wa police Fred Enanga, oluvannyuma lwa incident eyo kubeerawo, oluvannyuma lwa traffic police officer okumukuba masasi, era ekitongole kya police wekisinzidde nabo ne bagamba nti esawa zino bali mu nteekateeka balina plans ez'okulaba nti buli traffic police officer abeera ne pistol oba abeera ne mundu kimusobozese okulaba nti emirimu gye agitambuza bulungi n'okulaba nti ye protectinga. Okusinziira ku eyo incident eyabaddewo olunaku lwa yesterday, abasajja ba UPDF bakubye traffic police officer amasasi era omusajja onesawa zino wenjogerera ali mu ddwaliro emulago nga bwe bageza kulaba nti bamuwa obujanjabi. So police nayo wesinzidde negamba nti abasajja baffe tebali safe, abasajja baffe ba traffic officer tebali safe. Nga bwekimanyi nti ba traffic officers abasinga ku nguudo ez'enjawulo babadde tebabeera na byakulwanyisa, babadde tebabeera na mundu. Bade just babeerawo nga bali mu uniform, bade tebabeera na mundu. Wabula police ekirabye nti bano bali mu bulabe oba bali mu buzibu bw'amaanyi okubeera ku nguudo ez'enjawulo nga tebalina mundu. Olw'ensonga nti waliwo abantu ab'enjawulo abatambulira ku nguudo wa traffic ne bamugamba nti omenya amateeka ye aba ayagala akozese eryanyi ery'enjawulo. So wa traffic bwaba alina emundu eyo oba pisito eyo eba esobola okumuyambako kulaba nti akakanya embeera. Naye kusinziira ku kyabadde olunaku lwa yesterday, Banauganda abasinga si bamativu n'ekyo abasajja ba UPDF kye bakoze. Naye sawa zino okusinziira ku mawulire agava mu UPDF, Uganda People's Defence Force, bagamba nti omusajja ono eyakubye owa traffic amasasi bali mu kumunoonya era bagenda kumuvunaana. Ekyo kye yakoze kikyamu ddala era na Banauganda abasinga beebuuza omusajja wa UPDF okuba otya omusajja wa traffic. Mwenna muli bakozi ba government, mwenna mwina okulaba nti emirimu gitambula bulungi ddala. Naye abantu ababadde ku ground babadde surprised okulaba omusajja wa UPDF ngakuba omusajja wa traffic amasasi, ngate ekyewunyisa omusajja wa traffic teyabadde na kyakulwanyisa, teyabadde na mundu. Naye omusajja yavudde namukuba bukubi amasasi n'amuleka okukuwo. The buzz yuji, nafe tukyaliwo okulaba nti kutuusa ku updates. Mwenna abamaze okusubscribinga, big up.